akansanyusiza. Abakozi bakomanda from Festival City abanamute get a surprise basanga kuka sabor Say restaurant Mami Box Salud Power Center Drive Junior School Mukaraji Esokoli ya Fe Kino ekifo kya Governor Lounge ekisangwa mu kibuga ky'e Mukono ennaku zino abantu beetanidde nnyo olw'okudigidamu n'okuwummuzaamuko ku bulamu bwabwe nga kino kirina ebintu ebingi eby'enjawulo ebyokunywa n'okulya byonna gye biri mu bungi era nga tuweerereko ezimu ku mikolo egyabaddewo egya Miss Tourism Buganda nga zo zabadde gya ssaza ly'e Kyaggwe era nga bannamukono bazze mu bungi nnyo okubeera nga babeerawo okulaba ani agenda okubeera Miss Kyaggwe. Kale ggwe ekifo Gavana kinyuma era osaana okujja okukaba ng'okyetabamu.
eŋŋanda ne nteekako ekyayi, nkwatiddeko ekibbo ne nkwatirako ekikopo ky'Abaganda ne nkwatirako n'akambe kano. Ekyambalo kino kikozesebwa emirimu bingi okusinziira ku nnono zaffe. Kikozesebwa okusiibula bannaffe ababa bagenze, kyambalo kyaffe kyakwebikka, kituweesa ekitiibwa, kituyambako okumanya gye tuva. Ensimbi zino eŋŋanda nga kati we tulina ensimbi eziriwo, edda bajjajjaffe ze baakozesanga. Ekyayi kino kye nnina mu kiwato kikozesebwa okusiba emmere mu Buganda. Tetugiteeka mu kutiya, tetugiteeka mu buveera. Ekibbo kino sowaani y'Abaganda. Ku lujjuliro bajjajjaffe bwe bajjuliranga mu kibbo, baggabiranga mu kibbo, okunyiga emmere kwakolebwanga mu kibbo. Bannayuganda, ab'Obuganda, babitudde ku nnono. Twambale oba tukuume ennono bajjajjaffe gye baatulekera, tuleme kirabanga kivve. Mwattuno we tudda ku ludda lwa tekinologiya. Njogedde ebigambo bye njogera nga nkimanyi waliwo abakutte amasimu aga tekinologiya, abakutte smartphones ng'enjogera y'ennaku bweyogera. Kyamanyi tebagenda kukuuma butambi buno bwe bakutte, wabula bagenda buteeka ku mitimbagano egy'enjawulo. Bagenda giteeka ku TikTok, ku Facebook, ku Twitter. Ate mwattu ensi erijja oba omugigi ogulijja guligera ne kubinoonyerezaako. Ate balisangayo vidiyo ya Nakyeyune ng'ebagamba bwe buno obudde bwabwe. Bannayuganda mbasaba tudde ku nnono zaffe. Nze Nakyeyune Sisi nga nkiikiridde Naggoja Musaale Bamukyala Namataba, Ssaabasajja Kabaka wange. Another contestant. Atusuka ku bannaffe Abasanyu Restaurant, Abamamed Fonts, Balloon Power Center, Basanyu Wantoni, Paylace Phone Center, Al Phone Center, abo bonna nno bavugirizi baffe. Kasawo Institute of Commerce, n'omukulu w'ettendekero eryo naye namulamyeko wano, Ssenkulu wa Kasawo wonna w'oli lubira ku bantu bano. Ssenkulu wa Kasawo, Unique Garments, Mwami Kasasa. Mu Misi Kyaggwe Abaganda baayosezza ebintu ebyanjawulo omwabadde talanta, emisono wamu n'okuddamu ebibuuzo, era tukuleetedde biki ebyabadde ku mukolo ogwo ku Governor Lounge esangibwa mu kibuga ky'e Mukono. Omukyala Aisha Lutale akiikiriddwa omwanika wa Ssaabagabo Ggogwe, Omwami Kiruma Mansuru Kaddu. Sosense nnyo okulaba ku lwa omwanika w'essaza. Honorable Serubula waali nnyo okuva mu Lugazi Municipality, era n'agamba abeeyo bye baakola tebyali birungi. Buli gwe South weeri nnyo ate gye ozaalwa. Olaba obikolere gye wasenga obusenzi naye ate gye ozaalwa. Akanyumira akakutuusibwa ku bannaffe aba Olympic Gym, era nga bawagidde enteekateeka ya Miss Tourism kisaza Kyaggwe 2026.
genda mu maaso ate nze bya Mukama nsobolosawo n'engenda. Mwini waffe owakyaggwe essaza 226 ate ng'ono yagenda okukiikirira essaza ku Buganda Level omwaka mulamba si mulala wabula ye contestant number 8. Wali Buyigwe mbalabye abasaabagabo gwe baseruyanga ab'ebwogole nabo mbalabye. Tumalirize omukolo ogwo ab'ebifaananyi mugole. Nja kusaba Ssenkulu wa Buganda Heritage Tourism Board omukugu Najib ne Ssekiboobo akiikirira. Temwerabira tugenda mu live band. Yeah.